Wakubya ndulu ngabantu bona bakagwa saa musanvu bakeba kutu. Omuwala oyo nakawere nadduka n'agenda n'akonkona miryango ne bajja. Tusomberera amazzi ne banyama ne tukwasa ennyumba eyo. Kuba musinga tewali. Bino bibadde mu kabuga k'ewa Kisi ekisangibwa mu disitulikiti ey'ebuyikwe omuli okutanda amanyika kwe guvudde obwokezza ebisolo mu biyumba byabyo okukakana ng'embuzi ssatu zifudde n'enkoko. Guno omulundi si gwakusatu nga bakwokya. Gwakusatu. Kululi yataasa naye leero byagaanye. Buli omu aba n'endowooza ye naye kakinyanze kulwange sisobola kukikola ekyo. Kubanze kati obukulu bwe ndimu emyaka mingi ndali nyiziddwako naye sisobola kukola kintu kifaanagana ng'ekyo kugenda kwokya bintu bya muntu obanga atemudde omuntu kumutta gusa. Mu kiseera we tutuukidde mu kifo kino ng'abantu bonna bali mu kiyongobero okubadde nnyini nkoko zino n'embuzi n'abantu b'oku kyalo. Poliisi ng'ekulembeddwamu OC Richard Ssentongo etuuse mu kifo kino n'ebakana n'ogwayo ogw'okunoonyereza. Nnyini embuzi ezookeddwa Lamulati Namuli alumiriza mutoowe Hassan Wasu okumwokera ebintu bye ng'entabwe eva ku ttaka kitaabwe lye yabalekera. Guno gwakusatu naye omuliro ogwasooka namulabala yagyokerera musana. Bamuyita ani oni? Bamuyita Wasu Hassan. Nga olw'okuba nti famire namuleka bule sinindeka awo kisirani kya Mungu. N'omwesonyiwa. Nimwesonyiwa. Ninsalawo nti oba nimaalya kansirike niyo ekyomuliro kyo kimpitiddeko. Ate ebyo nga tubitadde ebbali babatuze b'e Kansanga mu Kiwempe bavudde mu mbeera ne beekya emmotoka gye bateebereza okubeera ey'ababbi abamaze ebbanga nga babatigomya n'okubabbira amatooke mu katale kaabwe. Luno ate babadde bakomyewo babe omukyalo omuki ensawo z'amatooke. Si mulundi gumu, si mulundi ebiri, gwe muze gwawe. Ate eno emmotoka yennyini eno gye batubuulira abaana babeera ku makubo kamotoka ka Sahara. Omukazi abonaabonera kusejjeza ayagala kuba bulungi bo basitula olaba baagala bya bwerere kati kye babakoze kisaana. Bino bibaddewo mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero ng'ababbi bawonedde watono okwokebwa. Ng'era batwaliddwa ku poliisi e Kabalagala, emmotoka namba UAS 486W eyokeddwa era ng'okusinziira ku batuuze bano babadde babbi ababadde bazze okubba amatooke ku ssaawa 9 nga bukya. Security si nnungi wadde n'akamu. Baasooka ne babba n'enkota ensawo 6 ewa Namirembe. Ne bavaawo ne badda wali ewa Nalongo ne babba ensawo 10. We baakomyewo mu nnaku ezo ne babba ensawo 4 z'ensawo 10. Wano jolo bazze ekiro okuyoola amatooke. Ne bookya emmotoka kwegga aba security yaffe kyetaaga batuyambeko si nnungi wadde n'akamu. Era lye twebaza abatuuze bekozeemu omulimu ne baba nga bakwata ababbi. Wano abantu beekunze mangu ne babakwata ng'okubawonya poliisi eyanguye olwo n'ebajja ku bantu bano. David Sekayombya ne Tone Tumbya be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.